Naiba nai. Obwa anniversary. Nene mubere mugwe mukwano nze mbabu yakubanga mugenda nyigira abantu abali. Mama buli anniversary onoleta ekigambo kipya. Biyogenda tubunyo bufu. Kibagamba abantu mugwe ko mukwano obereko ko no munu bakati wana abantu abali mulavu yakaddiwa bawuli. Abaana bano bakikumi batya era kati walabala banga ffe abalemezaawo Kyagulanyi bisatu mulemezaako naye nga ddakati munne yamuwanyi ffe tukole ki kale natu kati tuleeta era tuba tuliawo nga mama paasa awanyi taata paasa era nga tubaleeta baba abaana betuva okujjawo ba honorable gwe kati tukutandikirewo omanyi nti laavu esobola okuyimiriza olutalo gwalumpa laavu ekikyo kisobola okuyimiriza olutalo ng'emmundu eseka ng'omuduumizi ali mu mukwano Ano bagana tukole ki? Tulumbe nga afani tatugambye. Atana dumira. So ero olumala bwati nga buze yalumbya ani yamugambye. Oluzuukuka. Ewa ne kati tukogereki. Oluganda lwotambulira mu ngabu yaga. Babi Kyagulanyi onako olwegula anniversary ya emyaka 13 mu bufumbo obutukuvu kogatte 10. Je bamalanga bali mu nkukutunga gwe. Chukana mama zinga basa tumwemeka. Ebiri. Eranga babi kweja inako ejo bukuru. Bwanga mufumbo akamala mu asatu mwe ebiri. Maya mukwagala na mukwano gonna. Abali mu abiri mwe esatu. Mwe esatu. Nga babi aina abiri mu mwenda. Bobi yeta agasiba. Babi ali 29 years. Jukira Catherine kusasira ali 27. Hey. Akabina kakamu oba yenna. Mbu akabina kakamu oba yenna. Ah, Bobby yagambye 13 years ago I wedded my best friend, the girl of my dreams. I am still dreaming and I don't want anyone to ever wake me up. A happy anniversary to you, dearest Bobby Kyagulanyi. For better. Chovanze nabaga wapaka imu nizo kuzakati. Ntabikiriza mko yusamu wange. Chovanze nasigaza abantu babiri. Museveni na Bobby. Beba ina abantu. Neori najia ayagala bakule menita balaga kumuchala. Na tuzizika. Bobby ye na itanaeji asinzira kumutimba gona. Kina nga mudigiri wange. Happy 13th wedding anniversary mukwano. Sirina chenesunga ngabu kade wa fe. Thank you for the confidence you give me, the freedom you live the way I like, peace of mind and the assurance that you that with you my life is complete. Ali tulabisanga tukota kota. Nkwagala nnyo tata. Nawo chimanyi. Lisa imamu wakena nos babi yawandike barua nave no kati Babi to down with bigambo bya Seimo go wandike barua jifule abakazi bwetu tyo bino byatandise bya basajja yakola ata tojika kweli anniversary bagali mazali wa Gabobi anti bakuba celebrating abingi nabo babadde bombi ebintu olwo twabatabika olwo twayogera ati ntogane ku 7 twabali ku checho eh kali anniversary wasi babuka buka mbuli mwaka ne babuka muko yawandike olupapulo lwasoka n'olwo kubiri No, page zali 5. Amukwano kugenda gukule bigambo bigenda bikindi. Orutambula, orutambula mu basi.